assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulundi ogwaleero biidhnillah tugenda kubeera nga tutunuulira ku nnukuta ya raa'u. Ennukuta ya raa'u y'emu ku nnukuta esingira ddala okutawaanya abanadamu bwe tuba tusoma ekitabo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twagamba okutegeera ennukuta obutuufu bwayo n'okugimanya osooka okubeera ng'otegeera ennukuta eyo efulumirawa. النقطة يراء يفلمنا من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة قريبة من مخرج النون. النقطة يراء يفلمنا من طرف اللسان. طرف اللسان ينجو أوبا إنكمل يولمي. اللمي جرسمبلا وانو. اللمي ورسمبلا. النقطة يراء ويفا. wakwataganye ne litha kyekiwuno ekyawaggulu. Ekibuno ekyawaggulu kumanya abiri agawaggulu naye ekibuno ekyo nga kikwataganye n'enkomerero ya kalimi we wava ennyukuta eyo eya ra okumpi n'ennyukuta ya nuuni. Amakulu eriranaganye katini n'ennyukuta ya nuuni. Enkomerero y'olulimi nekwatagana n'ekibuno ekyawaggulu ne tuga arrahmani arrahim. Netulina okwegereza ku nnyukuta ya raa'u bwe tuba tusitula olulimi waggulu olulimi olwo nga lugenda ku litha oba ku kibuno ekyawaggulu twegendereza tulekawo kasupesi katini omukka okubeera nga guyitamu kasupesi katini nsobola okukalaba wano wakati w'olulimi wakalimi n'ekibuno nga waliwo kasupesi katini nnyo arrahmani arrahim. Ekirala bwe tuba tujogera ennyukuta eyo tulina okwewala okulaba ng'olulimi tetulussa wansi. Abamu bassa olulimi wansi ne tutatuuka mu litha nga linagamba arrahmani eyo raa'u ebeera nkya. Bwe tuba tunyigirizzaawo tetulemezaawo kalimi waggulu ku litha amakutu kateekawo ne kavaawo katini ne tumanya tukazzaawo naye twegendereza bwe tuba tukikola ekyo obutakikolera bbanga ddene kyetuyita atakiriri eddiŋŋana obufulumiro bwayo naye twegendereza nnyo obutagiddiŋŋanya kiseera kingi. Omuntu n'asoma arrahmani arrahim kyekituufu wabula ne tutagamba arrahmani arrahmani eyo nayo nsobi we tuba twogera ennyukuta ya raa'u. Ennyukuta ya raa'u egejja mu biseera ebimu insha Allah nga bwe tuliraba ku mulundi ogujja ate neetoniwa mu biseera ebimu ng'era bwe tujja okubeera nga tulaba naye bw'ebeera nga tugisomye ng'etoniwa olulimi lubeera lukakkamukamu amakulu telusituka wabula ate bw'eba egejja olulimi lusituka ne lubeera alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.